sembere no kumpi gwe fani wanga njagala nkulage kitone cha desire chi yayogera echambe che bigambo bani rose mazo chiwagala ngeraga mauli egondi wakuga kusomera ngaisiza mu rap mwega sobolo kubanyumira bino bye bimu kudeire dozi bye baletera bino bye biwobe anko wedaba katolubu amauna yensi na ajire kulira alesene chirame chikambo abantu nebe nyamira nze wemfanga munde kako kunsine nje tolola enaku musambu kunsinze ze nino kumala ekitegeeza nti wakuzikibwa mu wiki gye tuwolekera we tulabidde ne parliament nga naye mukungu bagira era ne basaba lubu amaziikibwe nga muzira tuka ku mutimbagano wajudde obubaka obusaasira ekigudde ku masira e Kasubi nga kika ne poliisi esobeddwa teyina wakubitandika obusungu bungi wano tewabadde kuseka ate muga international ze kankudduse mailo banamaje ba Ukraine bafunye ku buwererero olwamaze okutwala bakomando ba Russia wadde mu lutalo era bagenze bejjusa ku lwaki basala ensalo kale singa bagakubye amasasi ne gagwa ku soyiro ebisingawo deire dozi byereeta mu stayiro baniro some translucent just like the moon glow king of rap no comparison when I'm on the floor I'm ever active just like the Nile flow mputu mbusungu eke eti cha waluga flow in my presence I say nobody gamba yo nze ngeze sorry gamba yes.